abatuuze balumbye poliisi y'Ekiwende Busukumi wakisovala omuvubuka Alex Kibombo nga baadde bakutte okumukubira ekyamuviireko okuva ono yabadde munne nga batambuza embuzi ku pikipiki wabula nga tebalina biwandiiko. Kale paato yaleese abantu oye baleese ng'obabbi b'embuzi ne babateeka no ku poliisi ng'abasajja balamu bulungi baadde bavuga boda yabwe ne babagamba ati munnange bano tubabuuza embuzi ng'embuzi teiko byogerako naye baba nomunoonyeze naye abaserikale bamuyita William batandise butandise kuba mwana ne bamukuba emiggo ne bamusamba ne bamukola batya paka omwana ne bamusituza ebiti paka omwana yakoze eki lwe yafudde. Poliisi ng'erina amagye bayiddwa ku poliisi okutasaba nabo baleme kutuusibwako obulabe wetuukidde nga bagigadde oluvannyuma lw'okukuba tiyagasi mu bantu waliwo n'essomero eriri okumpi lye balagidde abaana okudda eka olwa tiyagasi abakubiddwamu n'abalina amaduuka basibe bagagadde. Abatuuze beerabiddeko nga poliisi ekuba n'okutta omuvubuka ono bannyonnyola ebyabaddewo. Baddenga osesaawe ne bakubanga ddala gwe osi ne bakuba omuntu okufa n'otambuza omuntu nomwetesa ebiti mu mugongo mumusibye empindu abamu tujju nga nabatabakbodaboda ready-handed bavuga nga minisita nze kenyinyi wano babonyabonyako nabagambe wadde ssente sisobola kubasasula naye bajje wendu njabalaga. Ye ssentebe w'ekyalo Kiwenda Kiyaga Bashir ategeeza nti poliisi aludde ng'agirabula ku nsonga n'ekyuka nga bagenda maaso n'okuba abantu muno si yasoose. Nembagale bannange abatuuze mugendeezeemu okubakuba balina complain bweti naye nalowooza nti nebakendeezezaamu naye kyaguddewo ate kyayongedde kutulaga nti nno yamutuufu tebasiriikirizaamu. Kirijja Masamalo nga kiteewo omugenzi akukulumidde poliisi engeri gyakuttemu omwana waatu oluvannyuma n'afiira mu kaduukulu kaayo. Nga bali mu mikono emituufu balina epikipiki bali bagiina n'abaana babalina nga ntambula nga ŋŋenda nga nkubawo wano waka akabanga okalabe okuva ekyondo okutuuka wano nga nkubawo wano nga nkyagamba nja kugenda essaawa lunaku lwajjo nsuubira okugenda essaawa 4 banga abaana basula bakuba. Yiga Kisolo okuva mu kanisa St. Apollo Nazareth yakulemedde mu kusabira omugenzi n'asaba poliisi efulumya alipoota mu bwangu. Naye njagala okusaba abalina obuyinza mu gavumenti nga bwe banoonyereza ku misango emirala gyonna ne bafuna obwenkanya n'ensonga eno bagikwate mu ngeri ya kisajja kikulu. Oluvannyuma Kibombo aziikiddwa ku kyalo Kiwenda ku ssaawa 10. Luko Wesikire nga yamyuka omwogezi wa poliisi mu Ngapane Milian akisizza okufa kwa Kibombo n'ategeeza nti n'abasirikale abenyigire mu kumukuba baakwatiddwa nga bakutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe. Tukwekereza abasirikale bakola bikyamu bano baguddwa atukodde omusango ogw'ettebe bajja bba batwalibwa mu mbuga z'amateeka banoonyerezebweko nga bwe kiragiro. Bulega Stephen yakusakidde Gulen ku Lwabukedde TV.